Mugamba mutya baganda bange mwe nabanda ba buli omu gyasinzidde kansobire muli bulungi amannya nze Shafik nga ndi mpangalira wano mu kibuga Al Ain ekisangibwa mu Abu Dhabi mu ggwanga lya United Arab Emirates. Mbalamusizzaako mwenna gye muli na buli omu kyatuusaako engalo. Obadde okimanyi nti ensi zino ez'Abawarabu tezenkana. Qatar erina ky'esinza ku UAE, UAE erina ky'esinza ku Qatar. Ye obadde okimanyi nti ensi zisasula ssente za njawulo naye nga ku mirimu gye gimu. Kyentegeeza, security ya Qatar basasula ssente endala, security ya Abu Dhabi ssente endala, security ya Dubai ssente endala. Gulowooza lwaki kiriwo ekityo? Ebyo byonna ogenda kubeera ng'obisanga wano ku channel yaffe. Era nga nkutegeeza nti subscribinga, likinga, sharinga, ebyo byonna ojja kubeera ng'obitegeera. Ye abaffe, omuntu singa aba yandyagadde okujja ku kyeyo, ayinza kuyitira mu makubo ki? Abafeeri bangi, abaana bangi bababbyeko ssente zaabwe olw'obutamanya. So nga ate ku mulembe guno kyandibadde si kirungi muntu kubeera ng'asobola okunyagibwa ssente ng'ate olwedde waliyo abali mu kintu ekyo ky'ayagala abasobola okubeera nga bamugayidinga. Yabaye oyinza otya okujja ku kyeyo n'otandika okubeera nga naawe okola? Kampani ki ezisinga okubeera ennungi era nsi ki gye wandisaanye okugendamu? Ebyo byonna ojja kubeera ng'obisanga wano. Tujja kuba nga tuteekayongayo videos every after 2 days era olumu ojja kuba nga neegattibwako ne bannange tusobole okubawa amagezi abantu bonna abandyagadde okujja okutwegattako mujje tukube ekyeyo. Ekyeyo kirungi nnyo. Ebingi ebyogerwa weewaawo obuzibu bubeerawo bino na bino bino na bino ebirasinga okulabika mu mawulire naye nga generally ekyo kirungi nnyo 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 era nandikubiriza buli mwana yenna omuvubuka ali eyo ng'otandika butandisi kolo obeere nga weeyunira ekyeyo. Ebimu ku birungi ebiri ku kyeyo biri nti osobola okukwata akasente akawera mu bbanga ettono, osobola okukwata akasente akaneneko mu bbanga ettono n'oba ng'osobola okubaako by'okkusa. Byonna byonna ebyo obulungi obukirimu n'obuzibu n'obukyamu oba challenges ezikirimu byonna byonna tujja kuba nga tubyogerangako wano. Oyinza otya omuntu okujjira ku visit visa n'onoonya omulimu? Yabaye obadde okimanyi nti obwakadama nabwo bwawukana? Kadama w'e Saudi Arabia ate si ye kadama w'omu Dubai, si ye kadama w'omu Qatar. Era nga amasomero ffenna gye twasomera buli ssomero lirina kye lisinza kusomera eddala. Kati kibeera eri muzadde oyagala standard oyagala ki? Yabaye singa gwe ensonga yo eba nti oyagala ssente wandigenze mu nsi ki? Nsi ki ennungi ku mirimu egy'enjawulo? Tugeze oyagala kubeera waitress oyinza kugenda mu nsi ki? Singa oba oyagala kuba security nganze wano naye nga wandyagadde akasente akalungi oyinza genda mu nsi ki? Ebyo byonna ojja kuba ng'obisanga wano era nkutegeeza subscribinga, likinga ate tuba omutima mubi butashyalengerako banno ne banno nabo bashyalengereko tusobole okubeera nga tuyambagana. Ebyo byonna tujja kuba nga tubisanga wano era nga mbasaba mushyalenge. Ne bw'oba ng'olinayo kye wandyagadde okumanya ku kyeyo osobola okukomentinga wansi awo oba osobola okumpereza message ku WhatsApp yange enamba zange kweziri. Osobola okuba ng'ompereza message ne tuwayawayamu wano na wano wano na wali byonna ebikwatagana ku kyeyo ojja kuba nga tusobola okuba nga tubinyonyoka nze wamu ne bannanga bajja okuneegattako maaso awo. Tusazeewo okubeera nga tugayidinga nga tuwa endowooza yaffe oboolyawo naye ng'okusalawo okwenkomeredde era kubeera gy'oli nga ggwe omuntu ddala. Bino bye boogerako nti omwana baamuse bituufu gy'ebiri bibeerayo? Ebyo byonna tujja kuba nga tubiddamu. Kampani ki yabaffe? Oyinza kumanya otya nti agenti ono ayagala okuntwala yandibanga mufere? Ebyo byonna tujja kuba nga tubikuwa kubanga tubiyiseemu tubimanyi tumanye nti agenti singa taba mulungi oyinza kumutegeera otya?
kampani joya galo ikutambuze dala ntufu enasobola kutambuza ebyo byonna tujja kubanga tuli anukula wano wenyini ku Kyeyo TV era nkugamba nti subscribe, share, like and comment. Yes, era nga kyensonga yange eyo njagala okubaagaliza akaseera kalungi byomujja wangalira. Tujja kuteekangayo videos like every after one day. You can still come back and check on us. We shall be uploading videos every after one day. So share, like, comment and subscribe. When you subscribe, make sure you hit that bell icon. Boko na kwaka akade. Video jituba tu upload nzeyo kwa soko kujiraba. Ku TikTok kwendi nkozesa Shafik osobola okunoonyaako Shafik SHAFIC notekawo underscore oba dash wansi. Kwendi ku Facebook osobola okujja mu account yange nkozesa Shafik Sebanenya oba osobola okujja ku page yaffe Kyeyo TV oba ne wano wenyini osobola okomentinga message yo tujja kuba tugiraba era nga tukwanukula. Mbagaliza kasera kalonji mbwa mujja wangalira mubere bulonji mwera wa.